Okusaba kwa leero ku kanisa Katwe Martyrs akulira byenkulaakulana mu kanisa eno era nannyini Ntake Group of Companies era Ssenkulwa Delta TV kanoni oweekitiibwa Dr. Gaster Olwentake asibye abazadde buli kiseera okusigala nga bawuliziganya n'abaana ne batwala ku masomero okusobola okubeewaza emize mulina omukwano gw'ebikokojjo ebikyasa ensangi zino. Abazadde kulikenya okuva ku bufoomu n'essinze tubadde tukugamba tiziriiko naye abaana baagenze ku ssomero mwawulidde essomero eryayidde tojjaako kati bw'okuba essimu ng'omwana omufumi okwogerako naye. Agamba nti abazadde kati bakyusemu ebyo bye babuuza abaana buli bakubira ku masimu okugeza sukaali aweddewo era babategeeze nti mu bisiyaga temulimu kalungi n'akamu. Tosooka kumbuuza oba kulabu yaweddewo oba kakutimane yaweddewo mubuuze waliwo ekikutuuseeko waliwo akugamba byotategeera abaana tetujjaako kubabuulira mu bisiyaga nti bibi ddala. Oweekitiibwa kanoni abakulisitaayo abasiigidde n'ekifaananyi eky'ekizimbe ky'ekkanisa eno kyeri mu kuzimba ekituuse. Tusinga langi bweru ate ababadde batulambula ku sayidi y'emmanjo badde tekubiddwa kibaati naye ngeriyo obuyumba bannafa baali batuddemu nga bagira bayikwatawo nga webakolera tusigaza omuntu oku nga tetulina kwe tusindiikiriza naye nga tweseza ne bannaffe ne bavaawo era amatuuka g'emmanju gonna bwe bagaoyagala kati enzigi zirabika. Yeo mwawole kanisa eno Frederick Lubega ajukiza abakulisitaayo obukulu bw'okuwaayo bweyamu. Era bw'oba mubadde tonnaba kujjuza fomu ya bweyamu weziri gwe w'ova wano yingira buyigizibwa mwaimukasanga afulumyeko katono. Mu ngeri emu akubiriza abakulisitaayo okunoonya ekkubo eggolokofu nga balwana okulaba nga tebawangulwa bintu ng'ebisiyaga ssaako ebyefaananyiriza okubuzibwawo kw'amabaati ag'ekkalamojja. Wabaddewo n'okusonda ssente zinaagula ekirabo eky'omulabirizi Luwalira n'atera okuwummula obuweereza bwe. Abakebezi mujje tutambule tunoonye ku ssente zino okunoonya abeteese abatalina gye beetegese waliwo abayisuubiza zonna tuziteeke muno ssente zino zijja kuŋŋaanyizibwa era zibalibwa bulungi twebazanyo omubuulizi ensonga ennaku zino agitadde mu ngeri n'emugera by'emu. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo.